basobola okwekolamu omulimu okuva eyo gye babeera ne bakuŋŋaanya ensimbi ne bazigatta wamu ne bayamba bannaabwe ate nga beyongera n'okutereka ate nga be basomesebwa nga bali wamu gye tugezaako okuteeka mu nkola ekimu ku bye tusuubira mu nteekateeka eno naddala mpokyagwe sibesipewosakusako nga mumaze okufuna satifikeeti tukubiriza bonna abasobodde okumanya ku nsonga eno okubeera nga basobola okujja beegatta ku kibiina tukulaakulanya essaza lyaffe n'ekyaggwa yonna okumutwalizaamu ate naffe ffennyini tuwulira nga tuli mu mbeera ennungi nga tusobola okuba nga tufuna ensimbi nga tusobola okubeera nga tukola n'okutandika emirimu tujja kuba tusobozesa abantu baffe okubeera obulungi okuwagira essaza obwakabaka n'ebintu ebyetaagisa n'emisolo tusobola oggiwa egya gavumenti ddala yadde nga tusoose ne bammemba kati abasukka mu 10 abatandise naye tugenda kwagalira ddala abantu b'obwakabaka abakulembeze bakisookemu tugenda okubuulira enjiri eyo nga ffe bennyini abakulembeze tuli mu kidi kigenda kutuyambako nnyo okulaba nti abantu baffe bamufuna mpola tebagenda nnyo mu mabbanka bagenda kwewola ssente balwanyisa obwavu ate enkomerero beesanga nga ebintu byabwe bitwalibwa banks ate nga bazze mu bwavu so ekibiina kyaffe kino ekyobwegasi kigenda kutunuulira nnyo omuntu oyo bamufuna mpola era tubakolemu emirimu tubasomese nga ssente zagenda okutwala zewo zennyini zagenda okukozesa omulimu gw'asobola naye nga tetwagala kuteekawo mbeeresika bintu bye kulwana ave mu bwavu obwo agende ku mutendera oguddako nakyaggo bangi badde bayayaanira enkola eno olubana okugiwulirako mu masaza ag'enjawulo ne emirimu gyekoze n'abantu abeekulaakulanyiza nga bayita mu nkola eno kyenkakasa nti bannakyaggo bangi kino kye badde balindiridde era okuva olwayo tusuubira ni tugenda tutandika okutambula essaza lyonna nga twongera okukunga bannaffe okubeera nti batwegattako nga twongera okukunga ebibiina eby'enjawulo bya fans club n'abantu ssekinnoomu era nga tukozesa mu nteekateeka enjawulo n'abakulembeze baffe abamagombolola abessaza okubeera nti tukunga abantu okwetaba mu nteekateeka eno okutwegattako tusobole okukulaakulanira wamu ng'essaza ly'ekyaggwe.